chikango ebikuluma bilete mu chikango emisango jo jilope mu chikango echikango songa zamaka zilete mu chikango muchala yanuye jemwana mu chikango tore na wami mu chikango echikango kuchalo omusezi yatukomya kuchalo mama cha I'm not going to be able to do it. I don't see that. Naye munnange nno olina akajanja naye obugabidde mu nsonga Mbugabye, nsonga kyekuleese.
Nebye mandende se sijja bikugwa. Ebiji, kasi la wache weti se. Atenze mpuli langa onzijeko. Nze mkunzi jaka ate toseka. Atenga wache siseka. Toseka. Ogambye nebye mandende se. Obado ndete demu walao. Chicha ya gana chicha. Owai. Ha? Onche, ankala njiza kamvena wani. Neda, alinobu zibu. Esongezo nzenzi kolako. Ya wama. Nzenzi kolako. Mwalao waba wabu zibu. Oba ya soba. Ndoze nsonge mujitegete burundi tujitegete mujitegete burundi omusajja neweredde omusajja yagala kunze oba bitugamba naye kati ngabwe mbagambye njagala mwe muba mubusoka mje omusajja mujuje ukubanga chairman gwe twesikirira ko romu mko yagala nyinyi tujaguma ako kasonga katono sikwa gama cho manyaba ankuba burundi nyo bobango manyaba ankuba njagala nabo bagatteko muwere mubereki bantu banje mumukwata mavumba vumba mumwenye chairman ne watu taleta bali Jamba mumusobola chama nekuze sobola kuva ngwambira ko kulwembuzi jukira kazi kwe wembuzi zenkufira zembera ko wala babwenda kubera ko kubera wo ka kati chenje kaba ngabwenda kubera nawe emberera ze wendi mwe musikempe chemula bati mbaperera wo ndugwe tukutabati bati nakusonywa okunzi ba sente zange boyagira kuleta bavu nda kukolera muli ndugwe muli mweja na mukole te amanolaba inze da kujanga nzijude ngepo na nyinji da kumuyola byozi Oje kujja nempeu. Twaga neta gara kumute mate. Oje kujja nempeu. Eh, twaga tagala mute ma obumwe wazobu. Ndabute mango mute kama kafeera. Twa tika kafeera. Ateje dija ku. Eh, omuje kuba mumumponyeza. Omusajja ndibubi. Anewelera kunde siaba mundu, kunde siaba mujambia, kunde siaba yembe. Singo otutegeza. Singo otwa mumala. Gole bituleketa. Kakati ayiala. Njagala mube pa bode gadi bange. Wetuli. Na muntambule mba kanyama bange. Oje kukuma. Oje kukuma. Cheya. Fetu gendo tandi ko kugalo buta. Ya mandala na buku mwagara. Chonga chimwagara njapiti. No bado tosasura na kusasura fa wetuli. Chimwagara pasasura. Ah, na kusasura ujakwona. Ujakwona. Zana bado sasura yambera ujukira chairman yambera onza wendi. Eh. Chitufu embuzi wajikwata. Chitufu. Wajikwata? Chitufu embuzi wajikwata. Ah, wewe bana mwe. Nata wamba mwe. Sakufamu. Tuino kuwana no. Sakufamu. Mwe ino kuwana utalo. Tuino kuwana utalo.
tugenda mukwata chema muwera wa mwezi ngeje twa do mulimo bese kwata jemba simu wamvu nza mubukira mulume wa Christ kwa jamba oyo amanyenyeje oyo chairman oje gwe muskale kale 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 njabala njabala kale njabala enja chairman obadde akweta go chinzotia no dira mgana no mfunisa lubuto nange no funisa lubuto kati nze sam chairman toba ko chongamba kilala ngenda kulopa atika chiondopa bichi nkulopa bichi chwa kwa tashimanyi odio chomana wese no mfunisa lubuto na manya se sam omwana wese no mfunisa bane ngenda kulopa ngwi njala tutese chairman sagala bya kutesa tutese echi omwana mbutufu ye yankwata chairman sagala utingule omwana yakukwata kwata ta kumsanyo mukula ina nemvi atenze na manya ndiye wankuti afunyo lubuto nze sama nyandi wankuti afunyo lubuto nze nali manya ni kwa buzabuza we gwenge nokwasa eh yabaje akati tugende yo nda ko sompapira ko eh Je planning rato pa kukaraba kati ya mapesa boli aja kuita muyayi dabe tisha mino ino kubera ngo smart nyo kuri hey. Wakushangira ukagana no mwara na yayi njo kushanga na yebe na tandiko okwemora ngarabye kururenjo rurunji tufu bachuri tugende nja mukwevuruga mwana wangu nesi kwevuruga mbade nsaba mukwe shagalo belenga mutrowo mutrowo ayononese mutrowo chimanja ayononese tugende ku kari tuzagera nimushanga neri na chino chano cha kwate mbuzi eh icha kwate mbuzi arisho kwena chishanga nayo ngabali yeyo kati ngakora chino mwana yakwate mbuzi kakati kwena weli pye kuchino titabani shime chani cha joni shime yecho kati chao mulamatu ebivili biwe kati nganavo tuwe nawe shifa mungu shale bi kati ngena kubija ate mu mpira guno kuba mupira tusamba mupira kunyumira tufemo ebyo kati tukoshe tutia Naya ha nganawe ndabendera bunalo yakala ndimikubira nganze nwana nze kakati kwenda kola tuchiwara chaze mugenda kuruzi aha usagala kulwana bo mu rutaro njagala kati nawe ndagwa bwagazibo ochisanze mugenda kuruzi kale muwe ngino chigamba otia ina soka ziyo bugambo bwo ruzungu eh ina soka chigambe eh hello baby I want to talk to you echi I want to talk to you Rucho bugambye chi. Ruluzungu mbangambye. Eh. Njaka kwogera ko nawe. Eh. Yimirire. Eh, utandise burundi. Ha. Kachulumala. Mhm. Nsigambe. I love you. Hmm? I love you. Tokategede nako. Yitse semintu mubwangu, chibonaga. Nkwagala, nkwagala. Eh. Ya gove, ne gove you. I love you. Eh, kali. Awona wose. Ha, kati nechi Kati nechi semba ekisinga dalobu ku kituliko njiganga nchinkagambe nti I want to marry you mwana wange tulononeka tulononeka nti jagala muwasa eh wende manyi nti ogenda musembe ekigambe kigato linge mare kunje awo tege awo limushanja eh awo jachishobora nyina bisobora Ne mutufu baba ni abakula mutufu bakole nsobi kati e bobo yagalo kusonywa ngo yagalo kusonywa nkolela bintu abi njabikola nkolela bintu abi njabikola ono bikola njabikola kasitatu ebintu bino bikumanga bya chama licho nacho yagalo kola njachikola okaka sono chikola njachikola echisoka njagalo mwala jemolo kuta sirwagala mbo sirwagala mwana yinzo kufa atia bia bishi ngatu wabira waza akolo vera vera ngo mkwata samu kwata yangu ata ono chikola to chikola boba to chikola ngenda kulo ndinda kutondopa kati bonondopa ni anajanja bubuto lolo ani ana wendi Wendi, buchandu funa wakampa ateka mumeka. Ndaira amazima gakatonda mukuru. Kasite kuume bintu binonga byachama. Mm-hmm. Bulicho nacho yagala njya chikola. Ono chikola? Njya chikola. Kati ensonge yokubira. Mm. Bolango mwana maso kujja mu lubuto. Ensonge yokubira njya gala. Mukama katunda. Ichunga chinene nyo. Katonda wati. Chinene nyo. Chinene tutu. Mama, chinene chinene chintu chideko. Bola tawo chisobola enze nkulopa. Oli mwana wa somero. Mwana wa somero. Nkale. Nja kuchikola. Ono chikola? Nja kuchikola. Ono chikola? Nja kuchikola. Chino chikubulira. Bobo manyi tawo chikole. Nkuwa danna kwezo. Ngayo program yetani so kutamula je gambye. Bota chikole. Wola bila basirikale bonna tobuza. Okali adda kadda.
secretary banango olyo senoja ate webale kujja nonsangira ddala we nagambye okunsanga ate omukulu yakuyisa atosoboroga na mukyala mukulu yakuyisa era munne kakati ekyakumpisiza okimanyi tulina omulabe okukakasiza ddala nti nze naawe tulina omulabe ate omulabe oyo si mulala ye nabakyala nabakyala mulabe waffe nze naawe teweekanga teweekanga kyoyogerako okimanyi bulungi nnyo okumanya nkimanyi ate nkirumiriza ayagala kifo kyo ate leka naawe nabakyala ataasoma ekyanga akiteekewo kyenvudde nkuyita ne nkugamba okumanya n'abakyala mulabe waffe yaddira abakyala abaafunira ddala obutimba ku luli be nawa bonna obutimba n'akwata obutimba bwe yakwata bye yatereka ate era n'abayita oba yeegula abongera obutimba obulala okitegeeraalabika ayagala kifo kyo ekyo nkiwagira ekyokuddamu n'agaba obutimba omuntu ayinza okuba ayina abaana mukaaga musanvu ng'obutimba bwafikka waddembe okuddamu n'abongera kasabo banga abantu baafuna obutimba ate mukulembeze yamanya nti eno enju eyina abaana musanvu eno eyina mukaaga teyamenya etteeka lyonna ekyo nkimuwagirira ddala that's why I don't want problems wangi yes taata jukira nnyo gyoli eyo ffe twakuteekayo ekyo sikigaana ne kiggwa whateve wangi ebyo byaggwa byaggwa tunaabeeraku olwo mwansomesa ekyo ne kiggwa ekyalo kikimanyi bulungi kugombolola wanti mwansomesa abange mutuleekaanira lwaki mundeekaanira mundeekaanira lwaki nze ndi wange ndi mu mirembe gyange mwe mundeekaanira kati gwe sekuritale kati laba mukavayisi gwe mukavayisi ndi wa mundeekaanira temulina byakukola omuntu abeera nekyokukola naye muli wano mundeekaanira nze ndi mu nyumba yange ndi mu mirembe gyange mwe mundeekaanira maama sooka osimbewo akati naawe watandika okunuusa oba olina kyotadde ku mutwe ekikuleekaanya kityo ekikugyeko wayo bannange sekuritale komawo njayoke madamu nze ebintu ebitalina makulu sibiwa makulu waba mukyala kiyama oyo tumuviire naawe nze sikyayogera naawo era ye tumuviire kubanga bannange simanyi nabyayogera atandise kunuusa nayo bano bagamba sitegeera ndeka sekuritale teeka obbabeka songa zataka zirete mu kigango ebikuluma birete mu kigango emisango gyo giloope mu kigango ekigango songa z'amaka zirete mu kigango mukyala yanobye gye mwana mu kigango tolina mwami mu kigango ekigango